omuntu bw'alekeraawo okusaba muddamu mulabanga ali lubuto. Essaala olabanga etuwa obuwi bye twetaaga, naye essaala etukuuma mu bikemo. Kiwandiike. Essaala mulabanga gye tusaba n'etuwa obuwi bye twetaaga, naye essaala etukuuma mu bikemo. Essaala yeekuuma omuliro. Ova mu ssaala ng'obusungu bukendedde. Bangi abayingira essaala ng'obadde oddayo goba mukazi wo oba oddayo kunoba, ogenda ova mu saavisi ng'obikyusizza. Bangi abayingira essaala ng'obadde oddayo ku lizayininga, ogenda ova mu saavisi nga Mukama akukakkanyiza. Ffe kyebava batuyita abalyoyi b'emyoyo. Kibi nnyo okuyita omulyoyi w'emyoyo nga tolyowa myoyo. Nzikiriza nga Mukama yannonda okubaako kyenkola eri obulamu bwo. Essaala yewonya abantu mu bikemo. Atakyasaba omwenge ojja kuddira. Atakyasaba ojja kuddamu ofuna empewo yedda onywe esigala akugobeko empewo. Atakyasaba ojja kubulwa otulo oddemu onywe akaveera ka walagi ofuna otulo. Essaala ddagala nnyo. Ekola ku byetaago naye eziyiza n'ebikemo. Tosobola kuva mu ssaala n'oba ng'era okyagenda kutemula bantu. Ova mu ssaala ng'omuliro gwa Katonda gweyongedde okukolera mu ggwe. Ofuluma essaala ng'okyusiza ebirowoozo abadde akusuula mu bwenzi ng'omuvuddeko. Temuyombye temukoze muti agenda olaba addamu okwesibako nga tokyajja. Naye nakukola ki? Nakukola ki? Kati tusinkane twogere mu tewali kye wankola. Naye Katonda alina engeri gy'ayingira kubanga tosobola kusabira wantu Mukama n'atayingira mu ggwe. In the prayer, God is always present. And in his presence, we catch fire. Mukubeerawo kwe tukwata omuliro munda omwo. Era tosobola kubanga ofubutuka mu ssaala n'osanga nga bayaawo ebyawongo n'oyita nnyoko. Era obuuza n'okubuuza ndi bano balalu. Atakyasaba bw'asanga ebyawongo atambula amasabo n'agamalayo. Anoonya obuyambi. Essaala